Yeah, so abantu be Busoga mwena olwalero no ni team ye tuje tulitwale Kampala eriko abavubuka embula kalebu anga bakambwe ino olwalero bali jasomesa abe Kampala abe guru engeri gye bazana mu muzano gw'ebikonde tulichikirira team ye kuva Iganga chikirire Busoga chabazinga yasimye tuje ndi kubiza abasoga mube ku TV muwagira abavubuka bano kuba sport eriyo muku cash crop ya Uganda nensi yona yona balonado mubawulira bava mu bintunga bino okufuka chebali so amatu mugate ku ground tujja kube Kampala ena ku 10 nga tuli ku bantu bikonde kulwa katonda nensi yifafumbuye chabazinga.